Kale omulabi wa Delta TV omulungi nkwaniriza muri mutya banange nze Salongo Lusiba program enkuluze buli lwa Sunday sawa 8 okutukira dala ku sawa 9 nsinzidde wano bugulube tulieno mu Kyaddondo tuli Matugasanga RCA Bugulube mu division eyeggombe andino mukadde na kakawa tugenda kubaka ensonga nyingi ze tunyumya ezenjawulo emboze gwe amakerenda mukadde na kakawa wange buza kubatulaba kale sebo oyo sibyo mukyaba sebo Gafunde yati ze sikyawulira. Tochawulira. Chowulide choboyogera. Choboyogera kakati buterevu oli ku lutimbe lwa Delta TV. Ndi wano. Wazeki ya kabine. Jajja wabe mpewo. Kakati atulaba mubulira amanyago. Amanyago. Agage. Agago. Agaga tengambye zero nakaka doza dakakawa. Gweroza nakakawa. Nente kakeri ya Nalongo. Eri ya Nalongo. Nyina ababiri. Kakati we njagala tutandikire wenyini. Njagala alaba Delta TV. Omuyitire yitire mu kubyafayo by'ekibuga Kampala. Anange. Anti byebyo bye nkugambye. Nti omusajja eyatandika okudimba Kampala. Gafwe tuli Busoga. Yekapere rugadi era nakagomba ako kakyaliwo kagugadi kapere yazimba ejjumba e Kampala kakati eyaddako yewayitiwe ngaolugaga ogati agundira wozibya leka nange ntandike natandika yewayitiwe era aliko n'olugero nti oyise embuga eyawayitiwe kyekyo kyennyini nakakawa Ssekabaka Kiggwe weekakasa obulungi gwoyinza okunyumyako emboozi owa Buganda chua iye chua kabaka chua gwe mulembe gwosinga okutegeera ennyo chua yazala ani chua yazala Mutesa yazala Mutesa ate era yamusikira Mutesa era ye yasikira chua ate kubanga omwana omulenzi Kabaka bwazaala omwana omulenzi gwawasizza era oyo yabeera obuseka ate taddibwako ate ensobi eyajja omukazi azaala gundi mutebi najja afuye yali eyireeri era ddabula era olonga tuli eno giyite ebbandwe nga muli ebbandwe tuli ebbandwe ate n'agenda ayagala omusajja yazaala mwana mulezi era byensobi ezo ezigenda zijja buusi ebintu nebitabuka nebigenda nga bitabukira ddala njagala ku mulembe gwa Chwa biki byotayinza kwerabira by'oyinza okunyumiza ku muntu sibirina sibirina ebyo ebyo sibirina sibirina abakazi bayambalanga tebambala engoye nga naye tebambala zamuno nga tebambala nyimpi tebambala nyimpi kubanga bakundebera baba bakunamye fwe tuli bazadde bagwanga okiwulire kakati abantu bambala obugoye buli muno bambala obugoye naye ngaekyo kyali tekiriiwo era nga olugoye olukulu lubugo lubugo nga te wenna weesiba n'oggumira nalwesiba nange kitange era gyeyafuwadde nengandulina ngaweesiba balunyola enankanya eno nebalunyola nebeesiba negomba awo baluleetakowo naye nga bo tebakitegeera nga tebamanyi makulu galiwo naye nga olugoye olulungi ku bwakabaka lubugo ate nga lubuguma owaye nakakawa ku mulembe gwa Chwa ogwo abantu bamyusanga emimwa ng'ennaku zino nedda wadde ebimiro wadde okuteekako zino enjala nga kikafuuwe kakati mu ngeri ey'okwewunda omukazi okulabika obulungi ku mulembe ogwo baakolanga batya n'obeera ng'ogumidde ate oluviiri wadde ebyo byonna tebyaliwo baalukolokotanga bukolokota buti n'oyisaamu baalukolokota bukolokosi n'obeera ng'ogira ki oli awo naye nga tewali basibaviiri ayo tegwaliwo obulembe abaana abato baabagiranga bwe batya amaviiri bati
nebazikulunga naye nga ate tebazisibaga akati webazisiba enaku zino bakuyita kukola cyangwe bakola ekyangwe omwana omuto yakatandika okutambula bamusiba endege kuno kubigere makulu kyolwo kigendererwa ki muntu ku entumbwe zino entumbwe zaule je Nawe nga abeereri n'abeera ng'atambula naawe n'owulira omwana je bwana gundi oyo alaze wati ng'owulira gyalaze naye kakati butambula kitoto kyodo newaba ageze wali wagwadde mu kijjaga totegeera tosobola kumanya olobajja ge makulu ago kakati abawala bano ennaku zino ebintu bingi ebiri mu ggwanga beeyagala bagendako ku biici biici ogimanyi togimanyi naye nga wacyakalako okucyakala nacyakalako kakibuulire wacyakala ngootya ngaokyali muwala nabeera ngaalo nedeesiba oba bibinyumu netubeera mubi nogenda mu sinema sinema zazigendamu nnyo tulina ngoma zaffe bagatanga mugenda kupiida engoma nevuga wetudere tudaera wagudi wabula ze sinywanga ku mwenge tonywanga ku mwenge togwagala sigwagala sijwanga ku mwenge naye ngaokucyakala ngaobibidongo eyo nga ŋŋendayo bwe matugaawo nnyo neggombe eri nga bibeerawo nga tubibeera butugira nga mweyagala nga tweyagala kati matugaawo kafo kikoyinza okujjukira akaaliwo weweyagaliranga ematugaawo awaali oluguudo olukadde wewali nakadi ebbaala awali omusajja babuyita nkambwe ewankambwe nga yatunda biyo kokabala walajibiya walaji olwo biya kyeyaliwo kirabu beero aba kirabu omwana yalinga epanvu eyo beero nga gwe banywa olwo gwe nga bwogendawo nywaki mazzi soda gwe bwe watuukangawo wanywanga mazzi soda nenywa biya gonywa mukabiya akacuba olwo ng'ogenze wekka wagendanga wekkanemunange gatugenda gatunywa kyetuya gamunywamu kemunywa nga tugala ensi teddabako bambijjo tusuusa ekiseera gatudda gatwebaka nga mukomawo nga muwumula walingawo enkoko ensiike enkoko ensiike yonna tebyaliwo ebyo tebyaliwo ng'enkoko mutokosa ntokose tebyaliwo kale omulabi wa Delta TV omulungi webale nnyo webalire ddala nze Ssaalongo Lusiba ndi wano n'omukadde Nakakaawa tunyumyamu mpolampola tutunuulidde ebyedda nga tubikwanaganya n'omulembe guno nsonga nnyingi zetwogerako era gwe beerawo obubeezi bingi byonna bikyajja kubanga emboozi wano egudde amakerenda ogambye edda tewabangawo kugira nviiri kuzisibakikwali kusiba okwata akasanirizo ngaogira mubuisambot olwo ebisanirizo nga mubijjawa teriyo abazungu ababireeta abazungu babireetanababireeta mate mayi mwakozesanga kikuta kya ffene naye ngoga ti fene bungi nnyo fene tiyali bungi nnyo byafaayo kiyaliyo bisitafeeri nga byebisinga obungi walyanga nnyo ebitafeeri ndowooza tobyagala kyagala mmere kyesinga okuwoomera mmere kyesinga okuwoomera embere mukyere oyagala nnyo akakyere akakyere nkagala ate enva zonda ezibaawo enva ezibaawo naye kakakyere owulira nga okagala nnyo naye awo weŋŋambye wenjagala munfubireko munnongoosezeewo nnyo ogambye kozi olina akafo kati oyagala bakuyambako akafo bakalongoose olwasula oyo kati oyagala akafo ako bakuyambeko bakalongoose bulungi naye nga waliwo embeera weŋŋenda ate mba nti weewati katini wegenda okubeera lubalwage naye wali nanyeewo kubanga no kale omulabi wa Delta TV omulungi tugendera ddala maaso ndina omukadde Nakakaawa owa erinnya mu mannya gonna lwaki bakutuuma Nakakaawa
Agekobe gonaga nakamate ganante ge baro da kakawa yerinya libana no da eh yerinya kulu eh yerinya kulu ezungu olobakubatirizawa ha bakubatirizawa nze busoga kubango ngambye kitawo yali musomi eh busoga busoga eh ene jinja jinja kaniso cha jijukira yali tenda kula bulungi nina kulya nayo bachi fola rubaga kati kula nayo ya manyi nyonyo bo ya manyi nyombo ichigo kati nacho kya manyi ngeke Kampala nayo misomo jange jonna walu rubaga rubaga wasoma ko jena jema jena misomo jine je konfirmasiyo byonna byonna rubaga mudini nobera mujuvu atero omunaka niyo omusikopi ye fwe twafundikira omuzungu nowenda mirembe fwe twafundikirayo ne baddayo ewa abazungu ne bagenda mwene musigala wano ne balyoka bayingizaamu abaganda balyoka bayingiza abaganda ne batandika nabo okubuulira enjiri ne batandika n'okuteekako abantu emikono era kakati omaitu nyumize embozi nyingi kakati njagala tunyumye ku kozo gambye kitawe ye yaliani Paulo Kitunzi atukati okulye obwami ebusoga alino vene buganda ati abantu ndoza abasiga bagenanga nyo ebusoga ni nebukedi nebukedi ebukedi bagenanga yo nyo nabire ebusoga bagenanga yo nyo nabire mu byuma ya gali ninga tusula kumpi ne toyini ye gali nyo tuli manju bwe ye gali yomuka eraga bendera buli kintu kyonna ya gaba yegenda Nairobi yegenda Kenya yegenda wa nga kitawo yavunanyizibwa yali no buvunanyizibwa na yo muduyi umanye bibi byakola sibirungi no muduyi akola bibi bangambi wasika kupani eh wasika ko kupani nze ego butikiro wadatu wale namusikira ko wano wano wetuli na basajja ba Museveni nganga berusi bebajja de babungulo babaweyo babawe ne basinganga kuvwero ne baddeyo muri mukigwe wakoze ne gukutawanya nnyo omulimu gwe wakoze noka ndi siri gudira omulimu gwonna wano mu nsi wano noka ndi bwe nakola omulimu guno gwanta wanyera siri gudira Sidina. Toina. Nafumba kusomera wanesanga. Gufumba mere. Nga mfumbira bana. Olwo fumba ki? Mere. Kaunga. Mere bubere lubonde. Muhogo. Obuji bwe bityo. Abo bonna babusitulonga abali awo bonna nze nabafumbiranga. Nono kakati chairmani aliwo era be baali abaana bange n'omulala omulenzi omukyala mwami ali wano kaddo ne mukazi we era be baana bange be nafumbira naye bafumbiranga bafudde baweddewo naye gwe w'oli oli kakobogo naye teri buli mwana gwe nafumbira okujjako kati okulemala era bwe ajagala okufa obufi aga nti singaddamu nanfumbira era njagala okufa obufi abaana bo bonna ate bo bafudde ate gwe okyaliwo oli mulamu katonda bwata bwe yategeka katonda bwata era ndoza bagira ne bagamba nti oba nakakawa bamubumba mu bumba ki era fwe bumba libantu bwama mulingi lyali kamwe kubanga bye twalya si bimwe bwe bulidde twe twalya ge bintu binyi nnyo bakadde baffe byatulisanga nga bingi nakakawa mwalyanga biki babuulire bali biki bye mwalyanga tebubiridde owulidebitutuntuno twalyanga amayenje ejenje enyanyagize nyanyagize tebazirya tebazirya tebalya nyanyagize mwalyanga amayenje n'entuntunu obuntu obwo obuliibwa obwo nga tubulya eri lyonna lyali eddagala lyaffe ne kati wano oyinawo ekikolo ky'entuntunu kiri ludawo abanna okijjawa
Itegeza ya galo kumba kubuangazi nonya kuntuntunu. Nensari zona vende vyo na we. Nensari katibu ojidi akono lulimi uli langa lufabufi. Na ye, eh. Mm. Na ye kakatu uje, oh, kio chidi ya vimina kini. Mm. Njaga langa nga tunatero gena mchitundu echo kubili. Mm. Wangambie uruke mikeka. Eh? Ukuruke mikeka. Hey. Ujiruka nyo. Jino mbike kanze na jirukwa. Jirukwa jirukira. O gamati nyandu kilwa muna. Na kati ocharuka? Na vivu wako sichara wa. Eee. Sichari na busobozi. Nebye vibo ngeenda ku vivu wako wakubwa. Ngasagala kutula kwenti. Neneba. Kati ya vibo ngeenda ku vivu. Nalima nye kubieko lera. Kukueko lera. Mm. Nembeera o. Nebe mbeera o mpuli langa te. Eh. Neyo ngelo kugode. Ngugunda. Kale cheki njiza. Kini inga nukulaba sichara wa. Tuchara wa burundi. Mm. Kati oganda ndabyo oruke chibbo. Mm. Njagala bali abatulaba. Omuntu agenda okuteka teko kuluke chibbo. Bichi byateka teka. Abukedo ndenzu. Aha, obukedo. Hey, obukedo buva muchi. Mbu bitoke bino. Eh, afune bitoke. Hey. Emizingonye ejo. Hey. Na yuza. Eh, hey, na yuza. Na yanika. Na yanika. Ate njuru. Nazo bwezera mwana oyabwa kuzileta kati. Mbana maye njuru bakola nkole. Madama hizi va China. Simba simbe. Madama hizi va China. Basimba simbe. Bazi simba. Kati oluyulu wotu kilo dukozesa. Luhita mumite endera chi. Ate luchanti yutu diriga kitoke. Mm-hmm. Boli ne kitoke nga. O nekizara, nekizara, nekizara. Aha. Kati ngambo tuko dukozesa wanonduke chibbo. Mm. Luita mumitendera chi. Oluiza oluizamu. Oyuzamu. Nerukwa noruanika. Noruanika. Nerukala. Nerukala. Norioko oluka. Bweruma lukala, goruka chibbo. Mm. Ebibo birukide miyaka emeka. Ah, hmm? Menka dide. Moka dide. Menka dide. Mm. Era wano vuze yugira nti omusaja omukyala aluka ebibeyo kye yali. Mm. Olina ekibbo ti ekibbo. Mm. Nga dukira. Nga jangu umuguza chibu. Nga paye nusu. Nga kuwayo chakuwati. Nga paye nusu. Yere bibo bibyo wili lao. Hey. Singasi bibo tebani kumbye kusoma. Hey. Hmm? Olita kulaze kusenteza kwezeka yebambi. Senteze baba wanga. Nkade yile dao. Mtobe nizi ya wagamba tizideyo. Kubulembe gwani. Wachiji joje. Abantu bazigana yali agamba ziddeyo. Mm. Tebadage sente zino njagala tuzizzeeyo. Mm. Ku bulembe gwa mini. Mm. Bagana abasubuze de bakiyitira ddala gachabwe. Kubanga bakala bakasente kazibu naye kakati zirina mugaso zino. Tezirina. Mwenye abazifunda zirina nnyo mugaso. Tezirina. Olugula ekindaazi nga sente ziweddewo. Kati omulembe guno gukuyisize gutya nakakaho. Guno omulembe gumbisiza bulungi si bulungi. Guli awe. Amini yagenda okubobote nayimanga awo nembeera awo ku mukiigwa ng'ogwo. Nawulira amasasi be gatokototo kyokka tetwadduka. Bo tetwadduka n'amini. Tetwadduka. Twadduka kuno. Guno gwa Museveni gwali mukambwe. Naye kirungi wagutu. Wayimanga wano nowulira nakanya amasasi gavu ebubbaale. Nowulira we gagira batwatwata n'ogamba nti oba gayitamu muno bubonaakali. Obuti. Olunga ne paani omuyuwa n'odduka. Saabufumanga buli lunaku. Omulabe wa Data TV omulungi. Kati omulamu katono nnyo programu enkuluze nakakaawo akyaliwo tukyanyumiza ddala emboozi mpanvu nnyo katudde mu kitundu ekyokubiri.